Yes, co-progen media ate mwatu n'abasawo oba abaana abakola ebintu bya medicine n'aba practicinga obusawo bavuddeyo ne boogera ku nsonga ez'omukulu Gravity okuvaayo n'ateeka Bobi Wine ku nninga okuzimba eddwaliro. Mulimu ebintu bingi bye ngenda okulekera ate mwatu nawe weewulirireko omuli n'okuba nti Bobi Wine waba akoze eddwaliro weebuuze baani ababa supplying eddagala of course ebeera National Medical Store ate nga baani abagitwala ebeera gavumenti, kitegeeza waliwo ne possibility ey'okubanga waba alikoze osanga bayinza n'okumuwa eddagala effu ne baliwo eddwaliro lye ogenda okwekanga ng'ate mwatu basse abantu byonna ate ne babiteeka ku Bobi Wine. Kankulekere abantu bano obeewulirireko. Bannayuganda mwasuze mutya? Nze bampita kyambadde Muhammad, nze zino ensonga za Gravity ngenda zoogerako nga musawo. Kale nze ku kyemmanyiiko gavumenti ya Museveni kyetasobola kukola, tesobola kukkiriza abeera na ddwaliro wano mu Uganda, okitegeera? Ng'omuwakanya ate ku levo nga Bobi Wine kwali, kubanga eddwaliro lyennyini National Medical Store webanga e supplying eddagala oba yenna omuntu asupplying eddagala abasobola omuwa supplying eddagala ekyamu n'alikuba abantu ne bafuna ebizibu egyo mitawana gya Bobi Wine. Bobi Wine tasobola zimba ssomero bajja kulikulutingamu abasiyazi intentionally bagabe Bobi Wine asomesa bisiyaga Bobi Wine talina kyasobola kukola mu Uganda eno kubanga olaba ne music industry yennyini bamulemesa okuyimba. So kati nze Gravity yeetaaga kuvuma, alina idea ye naye si ntuufu okusinziira ku nze. Tesobola, it's not applicable. So bwe twali tusoma, baakugambanga nti kuba side y'ekikere bweti, kati nga bw'osobyamu oba kuba side y'emmese oba ey'ekiyenje, nga tebasazaamu nti bifo, wabula agamba nti not applicable. Idea yo ba kyolowoozezza tekinawe kye kisobola kgenda mu nkola oba si kye kiteekebwa okukolebwa. Kiteekeddwa okukolebwa kiki? Gavumenti gituwa omusolo. Era Gravity tasobola kukola concert nga tasose kirialinga Uganda Revenue Authority na Uganda Police na biki. Eyo ntegeera eri simple, okitegeera? Tuyigire ku kya Segirinya. Segirinya eddwaliro yalikola lyaliwo, ki ekyatuukawo? Baagezaako kukola byonna bye baakola ne yafundikira ali mu nkomera. So Gravity nze kye mmanyi Bobi Wine lusuku nti bw'oba tomuvumye oyinza obutalya. Naye beera ng'abalimi ba lumonde, omulimi wa lumonde bw'aba alima bw'aba akungula takungula lumukozi nga lumonde awuse amala kusimako ng'asimisa kati so that n'enkyakola ki akomawo n'asima kati gwe bw'osoggola ate enkyo n'alyawo. Bobi Wine temukuba kumumulizaayo kubanga lunaku lwalivaawo ate naawe ojja kuba tolina ky'olya, tojja maliriza nnyumba, tojja kukola ki, kugula Range Rover Sport. So kubako katini osobole okufuna enkya w'onaakola ki w'onaalya. Mumuliddeko nnyo, mumufunyeko amawulire kati ogenda kukolayawo kituuni enkyo tegeka erugogo era abasiru bagende naye nga kyokola kirungi kuba osanyusa naye ffe tekitusanyusa. Ate Gravity nze personally nze njagala embeera zo naye ate tosukkawo sisobola kukyawala Bobi Wine naye ate tosukkawo you are causing depression to people. Ye Bobi Wine ali waka wawaakiri nze naye kati ffe abannayuganda otuleetya depression kibi nnyo.